DPO okuddamu okutambula ku mawa ina kumala kufa. Tasobola kuvaako. Bano tebalina structure esobola mujjako. Agambye omusango. Tebalina anything. Balina omusango mu kkooti. Anti nkubuulira. Mouse ye minister wa wasemateeka ne sigeddamu. Kati goli mujega nabaki awaabira omwana wa mulirwane wa neighbor. Okitegedde. Kati asobola okukkiriza okuyitawo. Ekizibu abana ba DP kye balina nnyo enkola webe byali bwebiribeera emirembe bonna ne bakkiriza nti amiina. Kati political party tebagitambuza mu bwe byali era bwe birikola ki kanko ekyokulabirako kya President Museveni. President Museveni emyaka 10 egiyise abadde abira ne ba master planner aba NRM nga Museveni wagenda n'abeerawo ku mukolo bwati olaba tiimu y'abasajja abasoose okutula ku line nga mutufu bonna nga Museveni waba taliiwo olaba muntu embabazi presidential material ono Bukenya material ya president ono gundi okitegedde bana abaana bavudde mu ghetto ne bajja mu byobufuzi bali wabano bakyagulanyi baani kyakozo kimanyi n'akwata bamusiba matayi abagezi bonna n'afuna kitanuru n'abasonsekeeyo kayina leeta abasajja bano nonsense tebatya kuswala baliwa onani balamu yabaddawo n'alugamba nti aba NUP bazene motoka z'amayinja 7 ate nga akakasa yes yenze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumaji ku luguudo lw'Ejjinja kola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo kola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga kola ku mikisa egy'emirimu kola kwabo abaagala okugenda ebweru muntu nk'okozesebwa amajini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako sobola okozesa ennamba z'olaba ku screen. President yenna ne wataba wa Uganda kasita asukka emyaka 15 tosobola kuba na political party mu ggwanga eryo. Lwaki? Anti byonna oba tuyite ki resources zegwanga eryo zonna zibira mu mukono gwa muntu ogwo mukitegedde kati nga Democratic Party okugenda okuzimba structure ebuliisa ate Museveni alina okuteeka sente mu Democratic Party wano ngayita mu kibiina mu mukago ogugata ebibiina ebingi iPod DPF neko obukadde 3 babutemeteme bagende ebuliisa kati nibo bira mukyala obeera mujega nabaki mukitegedde ng'omusajja gw'ogamba nti omwana siwuwo omwana ono siwuwo sisobola jire nene tugende mu DNA bomana nomukubirese mwana bamugobye school fees kakati gwagamba nti siwuwe ate gwobanja school fees batunulya Democratic Party ne yennaku zino eya Nobert Mao DPO okuddamu okutambula ku mawa ina kumala kufa yes toyigaliza muntu kibi simwagaliza seeka anti nze ndi seeka okufa tserio kintu kya bulijjo DPO okuddamu kuganti kati bana aba DP batudde wali balina be bateesa alina kumala kufa wakiri waligamba alina kusooka kudda ku bbali tasobola kuvaako bano tebalina structure esobola mujjako agambye omusango tebalina anything balina omusango mu kkooti anti nkubuulira Mouse ye minister wa wasemateeka ne sigeddamu kati goli mujega nabaki awaabira omwana wa mulirwane wa neighbor okitegedde kati asobola okukkiriza okuyitawo kakati ekituufu kiriwo ekiti ate mufunye ekizibu abantu ba DP nti Mao akyalina amaanyi by the way kati wenti akyali muvubuka kati omuvubuka kasatani ko okudisorganizinga bwoti oba okoze eki oba olabye ekizibu abana ba DP kye balina nnyo enkola webe byali bwebiribeera emirembe bonna ne bakkiriza nti amiina. Kati political party tebagitambuza mu bwe byali era bwe birikola ki kanko ekyokulabirako kya President Museveni. President Museveni emyaka 10 egiyise abadde abira ne ba master planner aba NRM nga Museveni wagenda n'abeerawo ku mukolo bwati olaba tiimu y'abasajja abasoose okutula ku line nga mutufu bonna nga Museveni waba taliiwo olaba muntu embabazi presidential material ono Bukenya material ya president ono gundi okitegedde nga mutufu wajja mu kitundu muka kasanti government yakoze eki eze bana abaana bavudde mu ghetto ne bajja mu byobufuzi bali wabano bakyagulanyi baani kyakozo kimanyi n'akwata bamusiba matayi abagezi bonna n'afuna kitanuru n'abasonsekeeyo kayina leeta abasajja bano nonsense tebatya kuswala baliwa
onani bala mu yabaddawo n'alugamba nti aba NUP bazene motoka z'amayinja 7 ate nga akakasa yes kakati n'aleeta nti ani ono omulema Buchamani nti oyo muwabuzi wange n'aleeta ono Catherine Kusaasira n'oyo muwabuzi presidential advisor ono full figure n'oyo ekyo Museveni akikola ategeera bulungi lwaki akikola bw'ati tejajjange yangamba nti buli woberanga oli mu nsiko ng'oyiga embuzi olina kukaabanga mbuzi kati buli wokaabanga omusege embuzi edduka ekola ki yeeyongerayo kati Mwai Museveni okuleeta bano ba full figure bano baani n'abateeka ku benchi wano okitegedde abadde akuba tooki mu bali abali mu ghetto nti nemwe musobola okusembera ku ki ku mmeeza wano olaba bano baavaayo olaba ne bano baavaayo kati olaba omwana wa ghetto omusanga erisebo ng'akyalenjinga MP akyalenjinga minister akyalenjinga Nabbanja because naye kati amaanyi agakola ki agawulira nti oyagala nabano bafuna abaana ba ghetto abaddipi anti bwe lwali bwe luliba tebikyakola bw'omanya nti kati mawo akoze bw'ati okitegeera kakati mutandika okusinsinga mutube mugende nti kakati tukoze tutya ekibiina kyaffe okola ki okudda engulu DP ogisanga ng'etuliza olukiiko nga bonna abasajja ba myaka 65 babula en'okufa onabuzaayo 3 oli ali mu biramu by'abazzukulu oli kakati abavubuka bwati bakyabakola ki mwe tebakyabawulira ne bodda ku leediyo kuno n'oyogera bawulyanga muzeeyi ayogera biri okitegeera DP eremedde nnyo mu byafaayo political party tebagizimbira ku history yensonga wakitwala bya NFDC yajeyo Khalifa nti Khalifa ono bw'omuleeta bano ba ghetto youth bayinza okumulabamu nga ki okitegeera era singa akalulu kano akeekawempe nga ba NRM tebakoze mistake ne bakaleka ne katambula bwe kati ne kaseeyeeya mpola mpola abantu ne beetegeerera Sebo Khalifa yandifunyeyo 1200 nene DP yalese muvubuka anti yenkugamba so singa bakaleka ne katambula bwe kati buli muntu yandigenza akola ki anojjolayo okitegeera so kakati embeera y'okuzimba ebyobufuzi mu byafaayo omanyi lwaki Donald Trump atwala America ku speed bwe byali bwe biribeera yesi byaliko atenga mukulu yes because bana aba Democratic Party abo mu America ba Joe Biden bo bayina empalana eri y'olugenderezo olwo ate kyekine ebyobufuzi bya wano empalana ene y'olugenderezo aba North Korea balabe baffe kuvadda mutekewe kisenge tugalewo aba Russia balabe baffe kuvadda mutekewe kisenge kitugalewo ono Trump najja naganize ku America eno okufuna sente Korea waba ayina ebidomola bya wawane waffe mugule wabirete ono waba okitegedde kati aba Democratic Party atebe baleta n'ebyobufuzi bya wano okwonooneka batya nti Lord Mayor kankwecho okulabirako Lukwago si ye Mayor we Kampala kati President Museveni si ye President we ggwanga lino mulimu sitaani ki Lord Mayor okuvuga emmotoka ye n'agenda maaso ga President ng'omukulembeze w'eggwanga ne batuula ne badesigninga ne badiscussinga ku kibuga Kampala oshitegedde abaleeta ka Black Maira ku nti kasito kwata mu ngalo za Museveni ng'okaafuwadde baali ba Democratic Party n'ebina by'ebyobufuzi ebyo bikansango ebyo oshitegeera tekasito kasaba kulaba nti yalidde emmotoka ya Lukwago ne weesanga convoy ya Museveni wakiri kwagayingira ensiko lwaki abalonzi baleme mulaba kakati omulaba yamuliraanyi obalaba kati ebyobufuzi banna Democratic Party n'ebibiina by'obufuzi mu Uganda byandibadde birabira nnyo ku ggwanga lya Kenya nti Odinga bwe batuuse omukolya petition yabadde okuliddwa mu President Museveni ne William okugenda okubeera omukulembeze wa African Union bannansi ba Kenya bandiga nti Odinga kagenze nasinkana Museveni ne Ruto ne batuula oyo atuliddemu olukwe naye olaba bwe bagenze bwe baali balonda mu kugenda okulonda Kenya yonna yasitukira waki wamu obono wa ADM obono waki bonna ne bagenda ne beeyiwa wali because ekibatute bagenze ku Odinga bagenze ku lwaki ku lwa Kenya kati ekizibu ekiri mu Uganda abantu bafa nnyo ku bibiina byabwe okusinga ensi Uganda webale nnyo webalire ddala yesheka myuka muzikirize nkolembwe nti katono nnyo omukulu galiko ayina kayagala okumbawumba nako bakulu bagambye mumwaleete ebyobufuzi ebyobukyayi eddasibo mulemedde mu byekikadde si ya kikadde muyimba ziri zitwalyako bye twalya mujje mu byobufuzi politics aliko okuluguudo ekintu olaba buli lwogamba ojje ku politics w'okuluguudo
kyovola balwaki twogera nnyo ku bakulembeze be twalina abagenda mu CA n'ababaka ba parliament abo nga ba Livingstone Okelokero baleti Paul Semwogerere okitegeera engeri gye bakwatanga mu parliament bwe bwotunya parliament ey'ekaseera kano ani alina values eri eggwanga kubanga ekyennaku zino politics wakwecyanga kati wamaanyi wakwecyanga bikonde bikoze bitya eyo August House ebeeswala n'ekiba kivaamu otegeera so kyayogerako nti ebibiina biri nti olw'okuba bikadde tulina enkola zaffe ffenna mu nsi bwe balikola mu America si bakola mu Uganda mu Kenya okuva mu NRM n'ogenda n'ojoininga DP oba DP ogenda mu NRM kwegamba si kibuuzo otegeera okuba leero ng'obadde minisita n'olaba gundi endala cabinet egenda okujja n'ogenda n'okikola bo mu Kenya bwe kiri naye wano ewaffe si bwe kibeera lwaki nti tebakikola mu mutima mulungi wabula bakikola President Museveni kikyawaayo togenda gwe mu ntegeerayo nti gwosazeewo nti nze nga bwendabye nti munange NRM nnungi bateekeddwa ku promise kujja kubeera Minister wa Justice and Constitutional Affairs therefore n'okukola tusaneneero ojoyininga eri kyetukutwala eri tuli ku 103.3 Radio 4 ensonso z'edda naye nga njagala okufuna ku ndowooza z'abakulu abalala ku nsonga ya PDM abakadde katambula Sheikh Kamyuka kansookere oluvannyuma mpumbe wumbe ensonga eno ne monna DP akati okusookera ddala PDM gwe wafunye omanyi bwe twali wano wiiki ewedde ngamba nkubire jjajjange mu kyalo essimu n'omukubira mubuuzo obanga sente za PDM yazifunye n'omukubira naye bwe namubuuziza nangamba n'ez'abakadde tazifunanga madde manyi kati nafuna nti eza PDM nga n'ezaffe ez'abakadde sifunanga kakati Honorable Alan ne gavumenti yaabwe by the way Mungu abasaasire nnyo naye mutukoze bubi nnyo temusobola kudda ku bannansi kubasiriwaza bwe mutyo bwana moderator mu nsi yonna ne bobeeroza dda abaana aba 1 2 3 4 nga baana abo gwe noga nti bana abaana bange babeerawo buli ngenda kubawanga bo wisente ngenda kubawanga bo wisente bakulaakulane okitegedde tekisoboka tosobola kukwata abantu millions 45 ogenda nti buli maka kangayisa akakadde bakulaakulane eyo ndowooza nkola yakujegewaza bannansi by the way ndowooza yange olw'ensonga mulimu ebintu gavumenti byesobola okukola one okunoonya obutale mu Uganda mwennyini nebweru waki nebweru waayo nti bw'oteekawo akatale obutale nga weebuli tokinga abantu babula obutale bukola ki weebuli omuntu agenda kwanguyirwa nnyo okunoonya endokwa y'emmwanyi okunoonya endokwa y'akasooli kuba akasooli ku market akola ki ku market kwali World Food Program emwagala wano kati era mubimu ku byatutumule nnyo omulembe gwa Idi Amin wano yadde yaliko ne zinnati ez'enjawulo ne bana abasajja bakulunda gwe bayitanga mafuta mingi nti Amin bulu yatambulanga ekigere kye n'akifuluma Uganda n'akiteeka mu nsi endala wallahi mu weeks mbiri nga mulabaliza tisiti omukulembeze eddala yatambula yagenda ng'okomawo nga mobilize nga tije navudde okitegedde beetaaga kasooli gye navudde emwanyi kakati bagyetaaga nnyo buli we yatambulanga waati n'afuluma abantu bamulindiranga bagatulinde omukulembeze gyakola ki ne bana bakulembeze bamwe abalakizaale ba red carpet leaders ne kino ndooza president kyakola kati anti wuliriza tosobola genda bunyolo ng'ogenda nti kaŋŋende mu NADS mu PDM nga buli maka nga wakakadde bagenda kulaakulana gogenda okuwa akakadde omwana tasoma school fees bambanje emitwalo 3 gogenda okuwa akakadde kwegamba ng'ali awo teriyo muntu wakyalo gosobola kuwa akakadde kasende ng'okamuwadde fule vote n'akulaakulana never amala emyezi 8 talidde ku nnyama ate batulaza abayina tekisoboka ebyo byammwe olaba mwambaza abantu mijozi kitali gyammwe ebyo bya bufuzi batulaza omusajja faamu tuve ku ekyo olaba onalibalani akuŋŋaanya atula amagi 5 kino nkikulayirira wallahi nkolera Katonda ali waggulu nga ndi mu kisiibo President Museveni lumu yajjako empiki okitegedde naye nga Museveni anajja wabulayo ennaku ezi
abasajja ebisere yali nadizi abasajja ba nadizi bagende omusajja omu omulunzi w'embizi omulungi ne bamupangisaako embizi ne bazitika ku mmotoka ne bazitwala omusajja sijja mwogera linnya ne bazitwala omusajja omu wa NRM ne zigenda mu biyumba bibali bazimbye ebipya babizimbira ndoze ennaku nga nnya president we yajja we bamulambuza era bwe yavaawo bwati ne byokubisizawo ebifaananyi engoma n'ekaaba n'agenda mu kisaawe buwama n'ayogerako eri eggwanga naye ng'embizi bapangisiza mpangise era bwe yatambula bwati ne bazitika nga bazizayo wannannyinizo kyogamba nebino byetulaba bwe bibeera gavumenti nze kinandi gisabye gavumenti ya President Museveni eteekewo polisi ey'obutale omuntu ne bonamuwendo kwa n'afuna endokwa ya kasooli ensigo ya kasooli n'alima yiika 15 ng'alimye kasooli nga kilo ya nusu 110 wamulimidde n'agenda otuuka omukungula nga ya 17 oba muyambye okitegedde omuntu n'omuwa emmwanyi endokwa z'emmwanyi n'ozimuwa alhamdulillah weebale naye w'ozimuweredde agenza okutuuka okuzirima azikodde ekimuli kigiza atandise zifuuyira nga kase kilo egula nusu 64 n'agenda okutuuka okukungula emmwanyi ye ng'ekaze nga ya 38 oba omuyambye teri nsi ekulaakulana mu ikonomi eri bweti ku makya ku ssaawa zino 4:2 kase kilo egula 65 tugenda ofulumwano ku 6 kitundu nga ku kyuma egula 1200 lwaki ensi tekulaakulana nga abantu obateeredde kiteki ngo bateredde obutale olina okuba nga kontrol gikola ki kontrol girina nze nyina abasajja abalina ebyuma by'emmwanyi eyo waffe mu mpigi omukubira essimu n'omugamba hamuzeeyi leero okumanyi yammeka n'agamba emmwanyi nti kikika kinti bwe kiti 5-8 era n'agula abasookawo ku makyawo 5-8 abawa kati bw'amala okulaba nti sente zisuubula zikendedde awezezaayo ne ttani ze 3 okitegedde abajja ku 9 mwe mumanya ng'abasala 3-4 okitegedde kakati ensi tekulaakulana bwetyo ensonga lwaki olaba nti abasajja bakulu bano emmwanyi ya Uganda abasajja baatundanga emmwanyi ne bagaggawala mu Amala Growers babwavu mpologoma okitegedde ne bagaggawala ng'omusajja atunze emmwanyi nga tamanyi Kampala nga agira emmwanyi ze ne bazipima n'aziwandikako amannya ne kilo n'aziteeka ku luguudo emmotoka nejja ne zipiikingawo ne zireeta e Kampala ne bazitunda ne bamuweereza ssente mu kikapu lwaki nga ikonomi eri ngeri neutral yes ngeri regulated economy olw'ensonga nti ne president yennyini minister bwe yabanga asoma budget ey'eggwanga omanyi lwaki bannansi ebiseera bye babeeranga ku leediyo nga teri alima nga banaasoma budget basomanga budget y'abannansi so si y'abana abayaaye nakati babeerako ngani teri mpozi nga jjajjaawo olw'ensonga kaakati jjajjaawo yakoma mu kyakomeka bwana Kagogwe beera gundi abantu bakuwulira saliwo omulembe tewaliiwo naye kati jjajjaawo bw'ogenda n'oyogera oluzungu takukuba oluyi tagamba nti yogera biki ebyo aluwulira n'akuddamu n'omwana ekiwandiiko n'asoma oyo mulungi kati owange nno ye bw'oba basobera basoma budget ebyenguudo 3.3%, ebyobulamu 7.3%. kati byakiyaaye ebyo omuntu ali mu kyalo eri ebulisa si byagala okuwulira abeera ku leedi ayagala okuwulira omwaka guno emmwanyi egenda kugula ssente mmeka era kibeeramu Matiya Kashayi gyagamba ki okitegedde omwaka guno kooko bamwogeddeko ki agenda kugula kasooli bamwogeddeko ki yensonga lwaki luli bakuŋŋaananga bawulire ne babeera ku leediyo omusajja yavanga ku leediyo nga ye positioninze nti okusinira we basomye kasooli kangende nneme ebijanjaalo kanime bijanjaalo okitegedde okusinira basomye emmwanyi zino kanze saawe bwe nti nteekemu vanira omwaka guno mbesingira okitegeera kakati nga abantu batambulira kumu ne gavumenti naye kakati tosobola by the way kati gavumenti yetwala yokka President Museveni ekizibu kyafunyemu abantu bakola nabo kankwe ekyokulabirako tosobola kubeera na gavumenti n'olonda minisita ow'ebyobulimi naye ng'okimanyi bulungi nti musuubuzi w'e Japan talimanga kuyadde omucungwa n'olonda minisita owa byamasannyalaze ng'okimanyi bulungi nti omulonzi lwakuba yagudde akalulu egindi yali mobilizawo kakati tuuza abasajja ba Alani obagee nti Alani ovudde buliisa ki ekitambula wasoma ki nasoma agriculture ebuliisa ettaka lyabwe
diriritya singa tubatadde ebyo buli mitu tuli bweti Alan you go omobilizing abachi omobilizing abantu tuleta abalimi bwe bati okitegedde naye kakati bino ebintu bya bufuzi yeso ngalacho anti president kali kinachikola nga kagenderere buli wabanga walayo mwaka gumwagende mu kalulu lwamanya nti gwanga leta gokulambula lwamanya nti otago kutunulya programu za government chokamba PDM kakati ebyo byakijega kujega waza abantu PDM ekyokubiri nga maliriza ku nsonga nga maliriza ku nsonga PDM nga tenda bakubeera mbi gwe minister webyobusuubuzi naki soko tubuulire bwe mwaleeta operation wealth creation yakulakulanya bameka ye lwaki mwagivaako ekyokubiri bwe mwaleeta nadizi bameka abagaggawaliramu era lwaki mwagivaako ne muleeta PDM nga ate eri yakola nnyo bwe mwaleeta youth livelihood program abavubuka bameka abagaggawala era lwaki mwakivaako bwe mwaleeta simanya women simanya biki bameka abagaggawala era lwaki mwakivaako because singa byali bikola nga nadizi yakola bulungi nakati singa mutambulira nekati buli mwaka mulitawo kisirogani ekigenda okusiriwaza abantu nti aleeto batwaliye kino kiba kyerabire teri results never kuno si kusiriwaza abantu no bantu baganyuddwa mu PDM nze amwe vireja n'enkiiko ezimu eza PDM nazibeerangamu nensanga mukyala wange oba maama wange ng'ali mu lukiiko agenda mu lukiiko lwa PDM aba mukyala wange awo wennyini nyinza n'omuwerawo ttalaka because batambuza abantu omuntu atambula mu lukiiko okitegedde olukiiko lwa PDM omukazi atambuza emitwalo egi ogenda kugombolola oba kumuluka n'atambula ate ndo waba alanino wayinza okuba akalembereza naye PDM ya mu Buganda wana abaana bawana abali ku magombola abasaasi abo abo basaasi kankuwummuze basajja bazibu nnyo gendala NRM yalangiridde nti 2026 NRM ya Buganda ya Museveni 2026 NRM yegenda okudominatinga mu Buganda situmanyi kumanyi kubagajje ni abakulu benina mu studios ndoza mu dakika nga 22 sekikamyuka ntandise nawe ku nsonga eno 2026 NRM yalangiridde mu Buganda yonna ya Museveni 2023 kyajigana okulangirira kyajigana okulangirira simanyi kakati President Museveni zamagezi gemuwa nga bwe yakola edda era bw'aba akola yakola atya atunulira ebitundu ebirala kino ekitundu kya wano nga bwe yakyeso ate kino ekisanja yakyesonyiyidde eddala yatubonereza bulungi yeebale enguudo pe byonna ali awo ebintu abivuze alina yatadde botesi mu talotalo za byabufuzi bino kwevuma kola ki Buganda tetutunulira Kampala tutunulira region yonna ya Buganda bweyogera ku kyenguudo ndabanga ebibuga ebisinga obungi ebyetoolodde Kampala enguudo zirikawa obeera mulwadde nnyo ennyumba yo butatunulira kasolya okitegedde kakati akasolya k'eggwanga lino Uganda bakayita Kampala yempagi Ssedduge ffenna kwe tukola ki kwe tweyungira tuti naye Mwai Museveni singa banaakola obukodde bwe bakozesezza eKawempe mu by-election y'eKawempe Buganda eyinza obadda mu ngalo ennaku zino nawadde njogera ne kansala omuweebwa ayisaawo n'angamba nti mu wiiki eno emu basobodde okuwamba abantu ennansana abavubuka abawera 18 n'oluzana mawuli wagalabye kati singa banaakozesa eyo enkola eyogenda nga bawamba buli kitundu nga bawamba obuganzi buba bukola ki buba bweyongera buli bawamba abantu ng'obuganzi bweyongera weebuze lwaki bawamba mu Buganda wokka ama mu ngero era labayo bano bamobilize ba NRM balungi nnyo mobilization gye bakoze mu Buganda bukyanga kalulu kaggwa ebadde mu kuwamba abaana ba Buganda kubasiba kubateeka mu kooti z'amagye okitegedde ebyo bye bakoze ebyo bwabanga baagala identi NRM 2026 Buganda bagirina bagenda gifuna kuba bakoze bulungi banyikize naffe ffenna mujjenge no ku radio mutuwambe mukube musune mwokyeyo kyenjo kyo obuwagizi mugenda bufuna mu Buganda so government kibandikoze bano lwakuba nti ekizibu kye balina bano President Museveni bazanyirako bano mukulu Alan basajja bagezi simanyi lwaki sibe bajja ku mmeeza because tosola kuvaayo
nga bewakozesa mu kalulu kali akawedde ne bakukuba 5-0 nakati bw'okyakola ki bw'okyalina kyokkovayo n'olayira ndi ku luno tugenda kuwangula ekizibu President Museveni kyenkusaba okyuseemu mu baana b'omu Buganda wano mu baana b'omu Buganda wano bikwato bikube kiboko bigende birime lwaki agaana gasiriwalidde mu byobufuzi bakeerawo ku kitebe kya NRM kya Dono tebalina kye bakola abo bonna bolaba ba bloga bani bonna ba Honorable Seninde tebalina ene business gyogamba nti okitegedde alani bwava wano n'ava mu constituency ye bw'ajja Kampala ayina edduuka ly'amasuuti okitegedde asuubula China abaana ba wano President Museveni kyabakoze walabye ekibinja ky'abavubuka abagenze nti balaga NRM byekoze eggulu bu blog obwo lwaki temwalaza byawo mwe Nansana gye musula Museveni yose yafugayo basula Nansana anti bwa wano lwaki tebwalaza byawo ne mugenda ggulu kakati President Museveni nkusaba ekintu kimu tuyambe taata tuyambe funa abasajja abakubi ba kiboko abaana aba bakeera ku kitebo kya NRM ekya Dondo obwo buvubuko obujja mu State House ne bukulimbalimba bukwato obwe PDM bugende bulime ku meza osembezeka abasajja abaki atogambye PDM te bugende bulime obwo boy ekole kati ku meza osembezeka abasajja abaki abasajja abagezi mulabe nti ekyatuviirako luli mu Buganda okutukuba kyali ki okitegedde je twali tugenda mu kalulu nga kabuza ina ku ntono ne tukwata Kyagulanyi okitegedde abantu 10 ne bafa mwali musuubira nti fe tuli bajega nnyo tuyimire ku malaalo gaffe nga tuziika abaana baffe gwakimanyi nti abaana bonna abaafa 10 bonna baziikibwa masaza ga Buganda 18 ewamu batwala emirambo emeka ngena onalibala ngena mu omuzindaalo atubuulire nti mu kwekalakasa kwa Kyagulanyi nga bamukutte eruuka 19 Bunyoro region yafunako emirambo emeka okitegedde Nankole ne Karamojja nawa okitegedde baana baali baana ba wano kakati ye Mwami Museveni yali asuubira titugenda kusinziira ku ekyo olw'okuba nti assa abaana baffe tugende mu box tumutiikinge twali tulina kukuba biri abiri mu mukaaga era ne biri abiri mu mukaaga bw'abanga agenda atambula bw'ati nga binasoose okwogera lwakubadde wali mbadde njogera nduula nti bw'abanga atambula bw'ati nga owamba era abaana bawano mu Buganda bw'owamba buli lunaku owamba famire z'abantu nga buli lunaku lwotega TV waliwo famire ekaabanga emisinga taata waliwo famire ekaabanga emisinga omuvubuka bodaboda bazisanga ku street ng'omuvubuka yagiresaawo n'abula okitegedde waliwo genda bano ku mukutu ndooza mukutu gwa Nansana side ze Wamala eyo banoonya okitegedde kakati bobanga embeera mu ogenda okutambuliza Buganda eyakugambye nti Buganda ogenda gifuna 226 ye yaloga n'abasooka okufa era oyo mukwata kiboko omukube so muzanye machuwa politics kale mulekeraawo bwe mwagala okuzza Buganda engulu okitegeera ekigambo ekikwataganya ddala n'okuwamba abaana b'abantu ekigambo ekikwataganya ddala n'okusiba abaana b'abantu ekigambo ekikwataganya ddala n'okuteeka abaana bawano mu Buganda mu kooti z'amagye okitegedde ebyo bwe munaba temubyesonyiye 226 Kyagulanyi agenda kukukuba mu Buganda nakugamba luli nkiddamu ne wano 226 NRM enaaba ekola bweti ng'ewamba esibe tekola kyetulugunya Museveni Kyagulanyi buli we yawangula akalu akawedde agenda kudabalinga emirundi 2 kale Honorable amaanyi ge mutadde mu NRM okuba nti yeddeza Buganda mu bifo by'obukulembeze munaamalako omanyi lumunze nkugamba bintu mbitunulira mu ngeri yange nakugamba si kirungi kunaaza ate noyanikira mutaka ekyali kawempe fena twakivumirira mwalaba discussion yali ku floor of parliament tekyaliko oludda kati ensobi abaganda bange gye bagezaako okukola ate nga bamanyi si kituufu nga mobilizer kwe kugamba kwagala kwesigaza opposition mu Buganda mu central biki kibaleetera nnyo obuzibu okumobilizing eyo bweru embeera gye yitwamu wano eyitibwa mu bitundu bye Buganda oba mu central naffe eyo abantu baffe gye bayitamu wabeera nga PDM nga milioni emu eyamba muntu weruweru naye waffe naffe wali abaavu waliwo sente omuntu atunula zino sente nazifuna naziwa ekitiibwa nezimuyamba gamba embeera yonna eri across the board bwe kibeera buzibu buli mu UPE wonna bwe buli kati ensobi gye mukola
ye kwagala kukifuula kyamwe Buganda bana bonna basibudwa Buganda nagamba ko omuntu naliko n'omuntu e Nairobi nga kwekalakasa nga kuwedde kuno kwa Katikiro genda e Kayunga ne mbagamba mwe analysis yange tiyalinga analysis gye bali nayo ne mbagamba kino kwekalakasa kuno kubadde mu opposition sigamba kulwa kabaka abantu badde bekalakasiza kabaka ngulwachi ne mugamba gwe sebo ne mu analysis yange omuntu omugwe namanya gwe bazika bali bamuyita Onzima bamuzike Arua owaffe Masindi bazika omuvuka birungi nengamba abantu bona bali bekalakasa kubanga kabaka bamuganya ogenda Katikiro bamuganya ogenda Kayunga ne mugamba nedda nze ndowooze yange abako no opposition gamba wala ne bayingira mu kulwanyisa ki government buli ekibi mujawo oba mwino lugero le mwetero kwogera Abaganda gamba nga omujawo akuchayirako mulabewo kati kyekino bwetandika tutobula gamba wano nze sobola kuchikiriza ngo abaana bonna 10 abafa bali ba Buganda tekisoboka mulimu abaana ono Same gwentera okulaba is very vocal muvuka muteso n'abalala mwe munakola ensobi eyo ate mulimu kugwa mu gaps enchamu kati nze kino kya ekibuzo ky'obuza kyegamba ngo mwalangiridde Buganda form 7 kati gamba nze kirungi alimanze nakitereza nze sikiriziganya n'ekyo manya badda balata gamba ngo mukuba abantu biki ebyo gamba mulimu ebintu ebitakola twandikozeza olulimi olulaga dala ebintu bya movement byekoze webiri kyo kituufu nze ngo waffe twina obuzibu bungi betwagala bingi byetubanja government bingi naye kati nze sikyasula mukubo mvuga kuva wano kola simpaka ewaffe Bulisa ekyo tukifunye ewaffe mama wanga ina fridge mu nju neki ne TV amasanyalazi gatuuse gaiza kubera nga tigali reliable naye nga wegali naye nga mulimu internet tujina katulinga tuli mu kibuga naffe twebaka noteekawo AC waffe wocha oba fani gamba mulimu byekoze government byekoze naye tebimala gamba mulimu ere bicambyekoze kati kuba bukubya abantu kuba wa politics ekyo kikyamu nnyo naye gamba oyina engeri gy'omanaginga mu abantu kubanga Moi yakigezaako kati olaba Ruto bali bamujene ku ntebe singa tiyali very careful ate dembe nali bwe libeera lingi naye wali muki gamba no kumanaginga abantu nobakolera nobeera n'abantu aboogera nga basteeka nga bakwogerera ku radio naye bw'obakaka bukasi kijja kubeera kintu kizibu nnyo kale Galiko ese neyanza nnyo sebo NRM batwala kaguddeyo ntezobula 226 tesobola dipi mu inamba meka mu Uganda tuli bangi mulimu honorable Lulume mulimu ba honorable Sebamala ba honorable Lumu naye nowe kyotera tubabalira ku ngalo nno anenga je bali era bwe kiraba kiteredde nga tekirimu kyotera waliyo babiri n'omukyala tugenda kuleta bangi kati muli musanvu baweddeyo okay akati lwaki ali mutakyasubula kuddamu capturinga Buganda olw'ensonga nti ekisooka wano abantu balina obwannannyini ku ttaka ttaka balitwala ababbi bali mu ttaka nesiba NRM ani abasupportinga okitegere kati njagala okutegeeza nejo president yabadde ebunyolo n'agamba nti buli landiro di nagoba abantu ku ttaka mumundeetere saagala kwogera ku bya honorable Alani njagala ku Buganda okimanyi anti ekikola eri nawo n'okikola kuba libatteeka obuganda mu Buganda ekya ettaka limu liriko ebyapa 3 ani ateeka yoyo kamisona ayise ebyapa ebyo yonguzi anti nzija nze njogera byange nti ekyo kyokka abantu okubonaabona kwe bali mu kuttaka tebusobola kuweesa NRM kalulu ate ekirala ekyokubiri bwe enguzi gyayogeddeko ontegere nti enguzi ekutte wonna nadde wano mu Buganda eno nguzi ajite Honorable Robert Mao okuyisa ekintu ekiri forgery mu register mu kitongole ekiramuzi kyatwala nguzi abonya musajja wa wano nze ndi Muganda neddira mamba ontegeera nze gwakola ki ng'akolera mu registry awo nvuddewo ekintu ekikulu ekiseka yakyogeddeko ne Honorable akyogeddeko abuse of human rights
n'okuba abantu mwe babakuba bannamawulire mwe mugenze kati nga bwe tuli wano gwe interviewinga ffe bye twogera byaffe ate oli n'ava eri n'akukuba gatayagala na information ffe gye twogedde waliwo yagamba mbu bwe tunadda mugamba mbu bigambo bye tajja kudda oyo otegedde emigga egyo gyonna sisuubira nti ebuliisa gyegiri waliyo okulonda ekisolo ojjukira bulungi ndooza kwali wakati w'abakatuliki n'abakristaayo naye ng'ate bonna ba NRM walabako omuggo walabako jeeti walabako ebyabadde ekawempe naye okwabadde wano mu Kampala lwaki bibeerawo wano baagala NRM eveewo bo bennyini aba NRM beerwanyisa bo bennyini bakole ki baveewo beekuba emiggo bebakuba emiggo kakati ensonga enkulu ffe nga ab'Obuganda President Yoweri Museveni bwe yali ajja yasuubiza Haji Nadduli ensonga ya federo era mu Kasaka yayogerwako nti bwe tunaatuuka federal system egenda kuba ekola ki ekola wano mu Buganda oba mu Uganda yonna manyi mu Buganda ffe tusinga ogyetanira n'ebitundu ebirala naye eyo bagizikiza ne baleeta decentralization kyogamba singa baba wa federal mu Buganda NRM ojja kuwangula ene mukati yewo bakikole bukozi kweri bawe federal n'okutaganjula ensonga ebimu ku ebyo by'otategeera ebyaliwo wakati nga Norbert Mao atwala ekibiina kya Democratic Party mu bufumbo n'ekibiina kya NRM bulijjo tujja tulaba abakulembeze ab'enjawulo okuva ku kibiina ekiri mu government ekya NRM nga bakakasa nti DP yo munywanyi wa mukago tukola naye butereevu bw'abeera mukyala twamuwa sadda ali mu bufumbo kino tekyayogerwa bantu balala bonna ne President Museveni yennyini akyogera agamba nti DP FDC UPC n'ebibiina ebirala byonna abakola nabo naye NUP ekyamutawaanya kyokka tubasaasira okusoomooza kwonna kwe muyitamu ate tubasabira tubawonga eri Katonda tulabe nga mubivvuunuka naddala mu budde buno obw'ebisiibo byonna bye tulimu ffenna abakristu ate ne baganda baffe abasiraamu weewaawo DP egamba ki DP eri awo terina kyegamba wabula ejjuddemu bumenyi bw'amateeka buli ayinza okwebuuza DP ekyaliwo bayavaawo yasasika DP tesobola kuvaawo wabula abamenyi b'amateeka be bajja okuvaawo then abantu abatuufu bajje batereze Democratic Party nenga yekyaliwo yo yabaawo dda kubanga kati eweza emyaka 7 kasookedde etandika mu mwaka gwa 1954 DP erina emyaka 7 birungi ki byetuuseeko myaka 7 kuba tugirabidde mu mbeera ya kusika muguwa bano beerangira mutwe gulinga nsujju genda okulaba oli ati alinga emmamba kugamba ne bitusobera birungi ki bye tulabawo nga DP ebikoze ekisooka DP yali nsaale mu kufuna obwetwaze naddala wansi w'omugenzi Ben Kito Kiwanuka gwe tufaanaganya erinnya era yidoza yakulemberamu olutalo olwo nereeta ate abakulembeze abalungi ng'eyasooka okubeera Chief Justice omugenzi Ben Kiwanuka nereeta bannabyabufuzi ab'amannya ng'omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere weekitiibwa Sebaana Kizito n'abalala naye ate mu kuleeta abalungi mwe yaleetera n'ababi bano abewaŋŋamye obwewaŋŋamye omuli Honorable Robert Mao, Honorable Mbidde, Honorable Dr. Gerard Silanda, Honorable Dr. Mayambala n'abalala wadde yaleeta abalungi naye ate yaleeteramu n'ababi ababi be baliwa beba Honorable Robert Mao oyo ayagala esaanewo kubanga emaze okumutuusa n'okumuwa ekyo kyalina okufuna then Honorable Silanda naye afunye kyafunye kubanga baali mu bibiina biringa UPC ne bataganyulwamu ne bamanya nti engeri yokka gye bayinza okufunamu bye baagala ebigendererwa byabwe balina kujja mu DP naye bazze nga tubalaba era kyovula lwaki tetuyinza bbawa mwaganya kwonoona kibiina ky'abajjajjaffe lwaki ogamba nti no baagala esaanewo kubanga ndaba Norbert Mao president wo mu kibiina kya DP si president kubanga yakoma okuba president 2 bwe twatuuka eggulu teyalondebwa bwegabanya era omulamuzi Justice Philip Odochi nakkaanya nange kati tetulina bukulembeze tetulina neeke Norbert Mao akolangani kati mu DP yasigalanga memba
kati member oba former leader yaliko omukulembeze kubanga semateeka akugamba okujja mu bukulembeze olina okulondebwa nere tubanga nakulonda okuva kwali ekato 2015 kale kiba kitegeeza bw'oba weeyongedde ne weeteekako kitegeeza batobeere mukulembeze ate nga waliwo ne judgment ekulaze nti ate walondebwa buli kimu kyonna kyewakola kyali kya bumenyi bw'amateeka ekyokubiri buli byokola byonna bichalengingibwa mu kooti kitegeeza tobeera mukulembeze ekyakusatu weteeka mu mateeka oweebwa omukisa okukola apiiru kwekyo ekiba kisaliddwawo omulamuzi ate bano kye bataakola wabula bo kye bakola ye forgery mu constitutional court kati olwokubanga tebateekayo apiiru kyembalanga nti kati bafuuka babi eri ekibiina yani kati judgment ya Justice Philip Odochi esigala standing and challenged ekwegamba eba tekikoze eki tewali agamba nti tiyawangula olw'ensonga nti Justice Philip Odochi yabagamba tebalondeddwa kati baba tebalondeddwa n'olw'ensonga eyo kibaali balina okukola kwe kuteekayo apiiru kalate bo kibalimu eri kwe kuforginga ate ne baforginga ne order y'omulamuzi Justice Monica Mugenyi bingi ebiri mu ekyo era nga nabyo twabichallenginga era n'omusango gye guli mu court of appeal. Atuliriza tuli ku 103.3 Radio 4 ensonsozi ndindo omukulu galiko Benedicto Kiwanuka ate nga nsubira okwegatibwa kabakulu abalala okwongera okumulungula ensonga eziri mu deero wabula njagadde tutandikire ku nsonga za DP zino kubanga zizze zirabikira nnyo mu mawulire bakulu bagenda mu maaso n'okusika omuguwa ku bukulembeze bw'ekibiina okuviira ddala nzize ngoberera ensonga zino okuviira ddala Nobert Mao atwalibwanga pulezidenti wa DP wadde abakulu bagamba nti si gwe bamanyi era DP talina bukulembeze naye okuviira ddala lwe yaweebwa ekifo ky'obwa minisita simanyi oba mwafuna bujja okuva lwe yafuna ekifo ekyo ne mutandika okumwambalira ate nga yagamba nti mwatuula ku mmeeza nga DP nga muli ne bannamateeka b'ekibiina n'obukulembeze bw'ekibiina ne mukola memorandum of understanding n'ekibiina kya NRM okulaba nti mugenda mu nteeseganya mukyuse obukulembeze mu mirembe kakati mu ndowooza bulowooza onaayongera otunnyonnyola mu buwaayiro bwe mwateeka mu memorandum of understanding mwalimu n'ekyokuwaayo ekifo ekinene mu DP ewerereze wamu ne NRM kati yongera otunnyonnyole mwafuna bujja neyanza nnyo ssebo modolo namwe ekifo mwali mukyagala nedde ekintu ekituufu kiri nti kati eyo ebyo byoyogerako naffe tuwulira biwulire mu nkola ya Democratic Party mu ssemateeka waffe tulina organis 3 organis eyo esooka ye National Executive Committee organ eyokubiri National Council organ eyokusatu National Delegates Conference eno gyowulidde gye baayise kati mu Delegates Conference ekintu kyonna ekiyitibwa nti waliwo maaja nti waliwo okwegatta n'ekibiina oba waliwo alliance oba waliwo cooperation gimutandikira ne muleeta proposal neeke yegireeta negamba tubadde twagala kukola kino bwekiti kati abantu bali ba delegates ababeera eyo ne bakikubaganyako ebirowoozo ne bakikkiriza oba ne batakikkiriza kati bwe kiva eyo kijja mu lukiiko lwa National Council kati olukiiko lwa National Council ne lukola approval kati neeke neryoka ekola kiri ekyakolebwa kakati ekyo kyonna tekyakolebwa kasobole tuve eggulu ne National Council tetuulanga gulu ugambe mwaliyo mwaka ki 2022 okuvanga 18 September paka nga 2 nga tunaba na kulonda kaluka 2022 nga tunaba kusasa Samuel Beka senior secondary school kakati bwe twaliyo iyo proposal teyalimu bwe tuvaayo bone batandika okukola ebyabwe underground nga babikola nga bonga Honorable Nobert Mao Honorable Gerard Siranda aba Council Mbidda abo ba Council nalukola bali participant babiri mu bonna abo ate nalukola twamula buluvanyuma nga vayo ni mu bannamawulire agamba nti sibirimu nabyegana emirundi 3 and kati Council nalukola go omulabira yali backbone eri emabega mu kukizimba bakirimu kati kyo kyamujja yato kubyegana olungabana kubanga batuuka mugenda olukituuse mugenda ye bamuleka kati nabo bonna bahonore bombidde babaleka bali bagenda babiri era bwe bagenda ababiri oli minister ono member wa parliament wa East Africa Dindako katono ebintu bino njagale tubitwala empola bannayuganda bongera okubitegeera kubanga bingi bye tutamanya ebyaliyo mu ffumbiro kati bye twagala okumanya olwaleero
Kanso Nalukoola Kanso Mbidde n'abalala baaliyo mu ffumbiro nga bateekateeka ekintu kino okutwala DP mu bufumbo ne NRM nga tekigoberedde mateeka nga tekigoberedde kuba government tutandikira mu National Delegates Conference okuzimba ekintu ekifaanagana nga cooperation maja alliance bwekityo bamemba baffe babeerayo bangi nga ba delegates kati bwe kiveeyo kijja mu National Council nkulaba naye kati tutuzanga National Council okuva letwava eggulu nene yatudde soloti era eri fojali ya kifere okisegete tutuza ate nga etteeka litugamba mu mwaka tulina okutuuza mu National Council emirundi ebiri naye tezituulanga kati kitegeeza ebbanga lye tumaze lya myaka 5 twali bali tuuza National Council 10 naye tekutulanga wadde nemmeka n'emu ekyokubiri nti bano bonga Honorable Robert Mao baali balina okwogerezanya bayogerezanya ne President Yoweri Museveni bonga yayagala bonga abantu ne bamanya nti bagendanga abantu President Museveni omumanyi amala okutwala nga akusuula kati kwe kusika ekibiina nti ekibiina kigende nabo nga bulaba abantu bangi nnyo yatwala omugenzi Sebaggala yagenda okufa nga takyalina fuse yagijjamu alina waliwo wekitiibwa Nakiwala Kiyingi yamujjawo wano nga mukyala w'amaanyi nnyo wano mu Kampala ne mu Buganda aliriddawa naye yamujjamu fuse yamujjawo ate akyayinza okuyimirira awantu kati bakimanyi bulungi olinga gamba nti ekigendero kya president kujja mu bantu fuse ebyobufuzi ne Honorable Robert Mao yabeeranga atubuulira era bw'ogenda ku mikutu gyaffe akulaga nga asindika ka wheelbarrow nti president akusikanga wheelbarrow era waffe mu kibiina ninga tavangayo andi nzija kakati ye nakimanya bw'agenda ng'omuntu oba ng'abantu oli kasita mission yeetuukirira nga amaze okujja mu fuse abakusuula kusala wagamba nti kati ekibiina kyonna kigenze ekibiina kyonna kigenze kubanga tulaba kati ffe bwe babadde soloti baagala twadaputinge na egundi eyo cooperation agreement ate odaputinga oti ekintu kyotaali pate kukyo kubanga tosobola kutaminatinga tosobola kuadaputinga kubanga tewakiriimu tekyazimbibwa mu ssemateeka wa DP nti abantu bonna kubeera nga babeera involved so akati babeera mu kintu kyabwe ekyo mu kaseera ako we nali natwalira omusango mu kooti era nga Council Nalukoola bali wamu nnyo ne Honorable Robert Mao era nga bebanvuyisa mu maaso g'omulamuzi Justice Mike Erubu bwatwala omusango nga Council Nalukoola bagezaako okulwanyisa omusango ogwo guveeyo era nampita nako ne tutuula ku masengera awo nga ngamba omusango ngugjeyo nti nakoze kibi nnyo okuwaabira ekibiina era kijja kuleeta political problems mu maaso kijja kundaga nga nze atalina buvunaanyizibwa mu kibiina kubanga mpaabidde ekibiina ne mugamba zino irregularities nazibawandiikidde ne zikola ki ne zigaana dira for court yerino zikola ki kiri kyogambye bwe kyatuukawo ekyengabana yaddamu n'akuyita n'akugamba nti munnaye genda maaso n'omusango bino biganye